Matayo esula 2, olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Awo bwe yazaalibwa mu Besirekemu eky'e Buyudaaya ku mirembe gya Kerode Kabaka, laba abasajja abagezigezi abaava ebuvanjuba ne bajja e Yerusaalemi ne babuuza nti, Kabaka w'Abayudaaya azaaliddwa ali ludda wa? Kubanga twalaba emmunyeenye ey'ebuvanjuba ne tujja okumusinza. Kerode Kabaka bwe yawulira ne yeeraliikirira era n'ab'e Yerusaalemi bonna. N'akunganya bakabona abakulu bonna n'abawandiisi b'abantu n'ababuuza Kristo gye yali agenda okuzaalirwa. Nabo ne bamugamba nti mu Besirekemu eky'e Buyudaaya, kubanga bwe kyawandiikibwa nnabbi bw'ekityo nti, naawe Besirekemu mu nsi ya Yuda, toli mutono mu balangira ba Yuda, kubanga afuga aliva mu ggwe, alirunda abantu bange Isirayiri. Awo Kerode n'ayita abagezigezi kyama n'ababuliriza nnyo ebiremunyeenye bye yaakamala okuva lwe yalabika. N'abasindika e Besirekemu n'abagamba nti, mugende munoonye nnyo mulabe omwana bw'afaanana, naye bwe mumulabanga ne mujja mumbuulira nange ndyoke ŋŋende mmusinze. Bwe baamala okuwulira ebya Kabaka ne bagenda, laba ne baddamu okulaba emmunyeenye eyo gye baalabira ebuvanjuba, n'ebakulembera okutuusa lwe yajja n'eyimirira waggulu w'ekifo awali omwana. Bwe baalaba emmunyeenye ne basanyuka essanyu lingi nnyo. Ne bayingira mu nnyumba ne balaba omwana ng'ali ne Maliyamu nnyina, ne bavuunama ne basinza omwana. Ne basumulula ensawo zaabwe ne bamutonera ebirabo bya zaabu n'obubaane n'omugavu. Katonda bwe yabalabulira mu kirooto baleme okuddayo eri Kerode, ne bakwata ekkubo eddala ne baddayo ewaabwe. Labo bwe baamala okugenda, malayika wa Mukama n'alabikira Yusufu mu kirooto n'amugamba nti, golokoka otwale omwana ne nnyina oddukire Misiri obeereeyo okutuusa lwe ndikugamba, kubanga Kerode ajja okunoonya omwana okumutta. Awo Yusufu n'azuukuka n'atwala omwana ne nnyina ekiro n'agenda e Misiri n'abeereeyo okutuusa Kerode bwe yafa. Ekigambo kituukirire Mukama kye yayogerera mu nnabbi ng'agamba nti, n'ayita omwana wange okuva mu Misiri. Awo Kerode bwe yalabanga abalaguzi bamwefuulidde n'asunguwala nnyo, n'atuma okutta abaana ab'obulenzi bonna abaali e Besirekemu ne ku nsalo zaakyo zonna, abaali bawezezza emyaka 2 n'abatannagituusa, okusinziira ku biro bwe byali bye yabuulizaamu ennyo abalaguzi. Awo ekigambo ennabbi Yeremiya kye yayogera ne kiryoka kituukirira bwe yagamba nti, eddoboozi lyawulirwa mu Laama okukaaba n'okukuba ebiwoobe ebingi, Laakeeri ng'akaabira abaana be so tayagala kukungubagizibwa kubanga tebakyaliwo. Naye Kerode bwe yamala okufa, laba malayika wa Mukama n'alabikira Yusufu mu kirooto e Misiri n'agamba nti, golokoka otwale omwana ne nnyina ogende mu nsi ya Isirayiri kubanga abaali banoonya omwana okumutta bafudde. Awo Yusufu n'agolokoka n'atwala omwana ne nnyina n'agenda mu nsi ya Isirayiri. Naye bwe yawulira nti alukerawo ye Kabaka w'e Buyudaaya ng'asikidde kitaawe Kerode n'atya okuddayo. Awo Katonda bwe yamulabikira mu kirooto ne yeekooloobya n'agenda mu kitundu eky'e Galilaaya, najja n'abeera mu kyalo erinnya lyakyo Nazaaleesi, ekigambo bannabbi kye baayogera kituukirire nti aliyitibwa mu Nazaalaayo.